nuliranga balangirira omwaka 2021 nga balaga nti bannamawulira namba 5 bebatiddwa wabulanga mu ggwanga erya Afghanistan gye basinze okuttibwa basse bannamawulire 9 mu ggwanga erya Afghanistan ndabyeko Mexico bannamawulire 8 n'amawanga ag'enjawulo ate abafudde mu mwaka 2021 wabulanga gwe gumu ku miwendo egikyasinze okubeera emitono mu mwaka ogumu okufiira mu bannamawulire ng'omuwendo oguli wansi bw'ogerageranya n'emyaka gye tuzze tutambuliramu naye nga mu ggwanga erya South Africa ntegedde ko nti omusajja omu akwatiddwa ku by'okuteekera paalamenti y'eggwanga ery'omuliro ekizimbe ekya Idd n'akuloggolo nalabye nga ne Pulezidenti wa Cyril Ramaphosa yesterday n'agenda ku paalamenti e Cape Town okutunuulira embeera eyabaddewo n'agamba nti kusoomoozebwa kw'amaanyi naye amawulire agavaayo galaga nti omuntu omu akwatiddwa musajja eraguddwako emisango omuli ogw'okuyingira wantu w'atakkirizibwa kuyingira aguddwako omusango ogw'okuteekera omuliro ekizimbe kya gavumenti omusango gw'obubbi gy'emisango gibadde ng'esatu gye bamuguddeko wabula ng'abakulu bagamba nti bakola ekisoboka okwongera okulaba ng'ebyayonoonese biddizibwa kubanga omuliro gwatandikidde ku mwaliro gwa kusatu mu yafeesi ne gukampola ne gulumba National Assembly Chambers oba ekisenge paalamenti ya wansi mu ggwanga erya South Africa wetuula weeteeseza negonona ebintu ebiwerako mu ggwanga eri naye nga byonna ekyavuddeko bino tewali yategedde lwaki nakigenderwa ki ekyabaddewo okubanga ekizimbe kino kikwata omuliro oba kiteekerwa omuliro mu mbeera eringeyo mu ggwanga erya Sudan oyinza okugamba nti okuva omukulembeze w'eggwanga eryo Omar El Bashir lwe yava mu buyinza embeera teddangamu kutereera amagye gafuuse ekizibu olunaku olwalira amawulire agakedde okusanikira emitimbagano gyonna n'emikutu gyonna ge mawulire g'okuba nti saba minisa